kibadde kizibu nnyo okutegeera nti Mande muganda wa Kenzo kuba ekyabadde takyogerako nga yeekolera bibi. Nze olunaku lwe nategeera era ne mbaako kyenjiga ku Mande. Bintu bingi bizze bibaawo, nafunamu obuzibu ne ex wange Nakingo, olaba abantu bangi bali mu vidiyo boogera mu zi TV bukedde saani enze ni muganda wa Kenzo nga Mande asirise era teyavaamu kigambo nakimu mpaka lwe byaggwawo mpaka kati. Yaŋŋamba yogera ebigambo bitono, oyo omukyala twamuzaalamu omwana ogwo omukago tegulivaawo mpaka omwana wuuno leero bamulezi. So Mande abadde ow'abantu mu ngeri akuumye mikwano gye bangi era bavudde Katwe. Gole namuleeta e Kampala yatuukira Katwe badde abeera Makindi naye nga buli naku alina omuloba obeere Katwe era abadde bize badde yafuna sinotraka nga gyavuga nengera bw'avaayo ayitako e Katwe era Katwe ye mututte kuba bamubbi obukubi ne bamutta naye yayagala nnyo Katwe era mikwano gye gye Katwe yagalimu. So neebaza nnyo Katonda. Nze olunaku lumu lwe nakakasa nti Mande alina humility, ali humble, yali mpambudde BET. Kakati watwali kapate akati abantu ne bajja nga baagala bifaananyi ne bagamba ne bane mumukooyeza buli agala ekifaananyi musimbe layini bintu biri organized mumusikasika nnyo. Nagenda okutunula mu layini nga Mande mwali asimbye ajja afuna ekifaananyi. Kintu ekyo kyanneewuunyisa nnyo. Ne bamugamba Uncle Mande kyenva ŋŋamba omuntu naye nga Mande lwaki ali mu layini bagamba mugamba aveemu n'agamba ne muze kennyini emuyita nemugala unanga bantu be bantu abatuwagira lwaki ate mbabuuka n'alinda layini ye mpaka we yatuuka ne tuuka ekifaananyi. Tegamba nayigamu ngaaza omuntu naye nga asobola buli muntu kulevayo asobola okubeera omuntu era neyezimbira empire. So twebaza nnyo Mukama naye nze nsaba ntwala akakisa okwebaza Mukama kubanga nalaba nga Allah sina kyenyiza kusasula kyamaanyi wabula okukwata abaana bange yakulwana nnyo ndabe nti baweerera nga Allah kyampaddula. Ekirala bayige Katonda kusinga kuffe waffe tukuze tuli kyetwala. Nze mbadde ku street, Mande abadde ku street, ono yakulira ku street, kaganda kange kakisaakye kakuliramu NGO